Simanyi lwachi abazadde abamu sente zibamala mu nnyo ne batuuka okukola bye batandikoze ne batuuka n'okwogera ebigambo ebibaweebula oba ebisa ebitibwa byabwe kakati nga bw'olaba lutaaya. Lutaaya nga lutaaya olw'okuba alaba nti Samansa agenda kwanjula kimuleetedde okugamba muwala we nti omukwano gwa tembeeya mutembeeye yeetaaga okufuna omusajja omusajja amutwale omusajja amujje ku luggya kwegamba akaka muwala we ekintu ky'atannatuuka kukola. Bino abazadde zensobi abamu ze bakola ne wesanga ng'omwana atuse n'abula n'ava ku luggya n'agenda atyo oba sikyo n'aleeta omusajja gw'abadde tannaba kwesiimira gw'abadde tannaba okwetereeza ng'agamba nti ate oba taata kyayagala ate oba mama kyayagala antadde ku pulesa ansaba muki ansaba omusajja na ending up nga mu butuufu omusajja gwaguddeko si ye musajja agenda okumuyamba at the end of that day n'akeera ku makya nga yejjusa olwaki nti ekintu yakikola nga ku mutima gwe takyagadde wabula olw'okuba maama ayagala taata ayagala taata amufoosinga. Lutaaya ayogedde n'ebitajja ng'agamba nti mukyala we mu butuufu afuuwa emmindi alabika nga mu kufuuwa emmindi yeereetedde n'omwana we okuba nti yadiba n'afuuka nadibanga. Imagine ng'omuzadde w'otuukira okugamba omwana wo nti nadibanga yadiba ali awo nze nno ng'amba nti enjogera ezimu oba olulimi olumu ate erudda lwe luleetera ebintu ebimu okuba nti bikola ki nti bikyankala lana oba okuba nti bibeera bubi kakati bubanga gwe ng'omuzadde okedde n'oteekako omwana wo n'ogamba nti nadibanga yadiba ali awo talina atwala talina agamba olwo ddala omwana lwaki ekintu ekyo tekigenda kumutambulirako tekigenda kumubeerako. Nze ng'amba nti ng'omuzadde yanditudde butuuzi bw'aba ayina ky'ayagala n'asaba Katonda n'asabira omwana we n'abeera ekyo ky'ayagala rather than okuddaawo n'ayomba n'amulangira n'amuteekako stress n'amukaka kwegamba n'amufoosinga ayingiremu ekyo ekintu ky'abadde tanneesalirawo oba ky'abadde tannakola ki ky'abadde tanneeyagalira kati nga bw'olaba anti Nalutaaya asobola okukeera ku makya n'agwa mu mukwano gwatandiguddemu olwaki nti olwa taata amutadde ku puresa buli lwadde ewaka amutaddeko puresa kwegamba taata akyasinga okwagala mu bulamu bwe kwe kulaba nti Nalutaaya ayina omusajja avudde ku luggya naye so ebiseera ebisinga nti ziba nteekateeka za Katonda. Katonda bw'aba tannasalawo nti ogenda kukwata ekintu tosobola kukikwata bw'aba tannasalawo nti ogenda kufuna omusajja tosobola kumufuna. Essaawa ya leero Lutaaya yeesiimisaani yeesiimisa Samansa oba yeesiimisa abaana bajjemba nti bo balina abasajja bo babanjula bo babatwala naye ate n'atamanya nti ne Samansa ebizibu byatuulidde bye bingi ate era nga bangi babeera mu bufumbo nga tebabubaddemu na ssanyu nga babubaddemu n'ebizibu nga babubaddemu ne stress olw'ensonga nti tebeeyagalira bufumbo obwo bwennyini kuva ku ntobo za mutima gwabwe newankubadde nti ne bw'oba okedde ku makya n'obufumbo naawe wennyini n'obwe yagalira busobola okubeeramu ebizibu naye ate bw'obeerako foosi nga bw'olaba Lutaaya gy'atadde ku Nalutaaya osobola okukolera ekintu muki mu nsobi. Asimanyi lwaki nti Lutaaya alowoozezza nnyo nti bw'aba alaba abaana bajjemba nga bafumbirwa n'owuwe asobola alina okufumbirwa. Nze ng'amba nti Lutaaya yandibadde akompeyaringa myaka gya Nalutaaya akompeyaringa mbeera za Nalutaaya n'agumiikiriza n'alinda ng'omwana n'atuuka ekiseera n'afuna omu bezi gwasobola okumwanjulira ngani nga tata naye nga takitaddeemu foosi nga takikase nga tawaliriza nga tatusizza mwana kugwa mukwano gw'atakoze eki gw'atandye yagalidde ddala okusinziira ku mbeera za Lutaaya. Asinga obeera Nalutaaya kiki kyewandikoze kiki kyewandizizaako wandisazeewo n'ogamba nti kwogende n'omusajja yenna gw'osanze oba nga ggwe wandigumiikiriza n'olinda lunaku lw'okuba tulaba anti Samansa ayina ebigambo bingi era Samansa ayogera naye okusinziira nzira ku mbeera Lutaaya jazeemu muwala we ne Samansa amusibudde busibuzi nga talina kigambo kyonna kyamuzeemu wiki minizi nti ne Samansa yennyini nga Samansa ebigambo kitaawe byayogeredde mutoowe alabika nti naye tabiguze naye tabyagadde ng'agamba nti gwe banaakuyitako ddi omugole naawe bandisanye ne bakuyita omugole naawe wandifumbidwa n'ova ku luggya n'olema kubeera ng'otembeeya butembeeya ki butembeeya mukwano. Ebigambo bino Lutaaya byayogera olwaleero nze nsuubira nti atenkya byasobola okwejjusa singa muwala we agwa mu mukwano gw'atakoze eki gw'ataategekedde olw'okuba taata akoze eki taata ayogedde. Abazadde
tulekerenga awo okufosinga n'okukaka abaana baffe ebyo bye batannatuuka kweyagalira oba bye batannatuuka kubaamu. Nze ngamba nti omwana yenna bwakula yes aba alina okufumbirwa aba alina okuva ku luggya naye muwakadde yeerowooleze atuuka ekiseera agambe nti ono gwensiimye kamulete mu bazadde bange mwanjule wabula leka kutunuulira owagundi afumbiddwa n'owange alina okufumbirwa owagundi ayanjudde n'owange alina okwanjula. Bagamba nti omukisa gw'embuzi tebanya omukisa gw'embwa teguyisa mbuzi mu malagala. Embwa esobola okuyitawo nga teridde ku malagala naye ate embuzi tesobola kuyita mu musiri gwa lumonde nga tekombye kuki ku malagala. Nti oyinza okwegombesa owa munno nti ali bulungi n'owange alina okuba obulungi naye nga Katonda gw'owuwo alina enteekateeka ze yakola ki ze yamuteekeratekera. Olu ni olu nkwebaza gwe omulabi wange ayekumidde ku museneni wa Nyana Ayug Media. Kyeseera bira gwe kukujjukiza okusubscribinga singa obeera tonna subscribinga ne video okugimpeera ka like esobole okubeera nga etambula ate bwe tutyo tubeere nga tusisinkana atakumira mpeera musaba akunkuumire. Bye bye.